mudde mukwano ebintu ebirimu okufa sibibeeramu twala gye baatwalamu omugenzi teyali nnungi so n'olwekyo munne wamma abantu wamma tebakumalangamu weerekeremu wano Isima abadde alina emikwano mu gavumenti tejazze n'omuntu yekka gwensinga okwebaza ye mukulu wange Hamu bannange Hamu Katonda Allah akwe byosinga okwagala Hamu nze nali sirabanga muntu wakisanga Hamu Hamu simanyi kye tulikuwa bannange Katonda Hamu yasooka kugaggawala mu mutima nga tannagaggawala bannange era alina yayongerwako Hamu yayagala Isima mu bulamu Hamu yayagadde Isima mu kufa ebyo byonna ebisinga obungi Hamu ye yabikola ku kuziika kwa Isima tubeere bamazima si mu kuziika kwa Isima Hamu ye yasinga okukola abalala bonna bakulimba Hamu ne tumugamba Hamu bannange Hamu Hamisi Kigundu Allah akwekyo osinga okwagala nze nalabye abantu mu nsi naye omusajja bannange ayina ekisa omuntu gwotamala n'eddakiika 2 Hamu n'aliisa abasiraamu Hamu n'aliisa abakatuliki Hamu bannange ndowooza munnange okugaggawala osooka kuba na mutima mulungi naye Hamu yakola ebintu ku maziika ga Isima bannange wamma omuntu wamma bamusiimako naye Hamisi Kigundu Allah akwekyo osinga okwagala era Isima abadde ayagala Hamu ng'amusasulira ne renti nga Isima bambi tava wa Hamu kino Hamu kiri Isima bwe yafuna drone era Hamu ye yamugulira emipiira nze nagendayo ne mugamba mukulu wange njagala gula motoka bambi era nanyongerezaako kyovola banga wamafulu figa afiirawo bannange Hamu ayagaliza ekyamazima bambi abantu mubavuma naye abantu abamu bayina ekisa nze ne mukugiraawo mukuziika ngeri ebintu mune bambi bamukubira ekiro n'amugamba buli kimu kyonna muŋŋambe tell me Hamu yagamba buli ekikwatagana ku kuziika kwa Isima mumbuulire nze wendi kati omuntu oyo banne tunamwebaza tutya era nina ekirabo kye bambi nzikirireyo nakivubo nkimuwe people very good hearted people good hearted diba n'ensene ekyalinamu abantu abalungi naye omwami oyo Allah amuwe byonna byasinga okwagala gwanvuma waleeta mmeka naawe yasamira muli mubeera mu kwebuliza ku bantu nti teach our people bloggers we are begging to transport wali oyagala bagendese eki bloggers wali oyagala tugendese eki ne bwe tuba amafuta agatutwala twasabiriza masabirize ekirungi twaziika wali oyagala tweme kutuukira mu budde temutubanyira nammwe ate nga mutuwalampa okusabiriza kibi abantu basabiriza kubanga tebayina gwayina ennyo watuwa mmeka lwaki gwa amafuta tewagatuwa mutwalize muli nammwe okumanyira abantu n'okwogera ku bantu mwemuloza buli omu munaku akakati gwe watuwaayo mmeka mbuba buloga basabiriza amafuta tugasabirize tusaba bagagga obadde oyagala tutambuze bigere wali oyagala ogenda nga tugenda okuziika Isima mwali mwagala tutambuze bigere temutubanyira manyira nammwe wali oyagala tuleme kutuukira mu budde nze mwennyini nze Tamale golaba twali tulina bye tugenda okukola mu lumbe nene mutulangira amafuta fulufiga n'atulangira amafuta tuli amafuta buyali mulekerawo nammwe ate okutumanyira okutufuula abanaku ab'enkomeredde twasabiriza kuba twali tetuyina gwe bw'olizimba petrol station olituwa kumwe kuliko wana ina petrol station mu Uganda ntunwa ga bwerere
wali oyagala tugendese eki tutambulewo tukozese maato nemwe mulekerawo okumanyira abantu mmwe bwaba omuntu wammwe oyina entalo zo ze kyeŋŋamba full figure ate tutukozesa kufa kwono kuvuma bali saa bintu wamma bya kisirusiru wano abantu batambudde bagenze baziise bameka abatagenda mwandirinnye ennyonyi tiketi sizaababula erinnya ennyonyi ojoziike nena mumu bate mwasobola kati ate muvuba muti abasobola buli omu yamanye engeri gye yajjamu kati nze sebo sepasiyo yange yandinwedde ki era nalina okukubira mukulu wange Yasini ne mukulu wange Hamu nakubira mukulu wange Hamu ku makya ne mugamba baba siina mafuta nangaba bakuwe miliyoni emu bape miliyoni emu Hamu nyende nziike kati awo mbansabiriza awo mbanemereddwa kati mukulu wange Hamu bw'atampe sentani anazimpa muleka ati nammwe kutulangira wamma kiki bwe mutyo full figure. Yes, kati mwali mwagala nzijjewa abantu bebweru timukyakwata masimu mwanneetamwa nabasabiriza nentuuka nenkoowa ayagala mpa atayagala alekeyo bwe nali mu nopo nabasa ekirungi mwazimpanga abantu bebweru mbebaza muyina ekisa ky'abantu bebulaya kyo kyabalimu akasete ko mukagaba temutumanyi nnyo naye mutuwa nekakati mwali mwagala tuziikise eki kati singa tetwajja mu kuziikira mwandi tuvumye mbu Junior teyazze really singa wamma tetwajja Junior teyazze temwamulabye kakati biki tuzeera mu tuvuma Abannayuganda mwagala ki ba YouTuber bemuvuma beba badde bakwano b'omugenzi omanya bamwefuula nnyo mikwano gya Isima kiri ki balista timo tekyajjanine kyasamira wano police tekinonya ate gwe balista timo gwe bw'otaddemu magezi gwe kivubuka gwe omuntu yasamirira wamma n'obaako wookoma ne balista timo aba yalaba nnyo Isima ne wiiki 2 zaali tezinnawera oli mufumbi wa kyayi ku luno wafumbyemu owa kisula hey. Balisita timo bukyanga ofumba kyayi kuno wafumbye wangege kamwako oyasama nnyo muvubuka gwe kati byodiyo bye wali okuba ebyomugenzani ali abikubuuzizza owe implicate gotya mu madda gyotamanyi oyinza okuvayo n'okuba audio ez'omuntu nga bamusebusi olimu amagezi balista timo kivubuka gwe bw'oteebuulirire n'ofumiitiriza gwe munonyeza nnyo likes ku TikTok bwoba ofumba kyayi sirika poliisi yali tennabikubuuzaako kubanga balista timo audio ze wakuba wandizikubidde poliisi teri yali abikubuuzizza kyasaamiridde kikoze live nga kiri ku boda banenze nziruka banenze enfudde kati tebyakuleetedde obuzibu ate bajja kukukwata gwe gwe yasaamirira bukedde teyakutandise mbwe yase Isima yadduse Dubai kamwako ke kakuleetera ebizibu kyogamba Isima olunaku olwo ku lw'omukaaga yakubira gwe wekka Isima yayogera n'abantu bangi naye teweepulicatinga nga mu madda mpaka wammanga bakuyise ate bakuyita obyo byogerera ku poliisi kubanga public yo temanyi edi driven by emotions balisita timo yigira mu kino oyasamirira nnyo ebintu ebitazimba oli mufumbi wa kyayi simanyi lwaki tukoncentratinga ku kufumba kyayi kasimanyi oba n'okufumba kyayi mulimu kati oteekako amajani ne kaawa ku kyayi is that a job mbunkola cappuccino simanyi amatanga teekako obunzaali tumbaavu oyinza okujja mumatiro gati nze ni mufumbi wa kyayi mbunkola cappuccino simanya kapunankani amata just ogateekako kisula n'omujaja. Is that a job? Not one just one makubeera awo nga basinika business video. Nze chovala bango omuntu avudde bwe nze siraba buli muntu. Ekizibu kya Isima naye yali teyeemanyi. Kati kye kyali kimutwala okulaba abantu abo abatumbaavu. Buli yazze n'odduka buli yazze nze abantu bangi nnyo bava ebweru ne bankubira amasimu. Junior njagala kulaba nkubuuza kuki ondabira kuki. Soko buli ekyo oyagala okundabira. I don't meet everybody.
kati no bano baba America UK mba meeting neze meeting omuntu avudde Saudi Arabia ompechi onyumize ngabwe moza amasowani obanga ngabwe muri modongo ebisibye nabye mutunyumize bili Dubai twabiwulira dda liri dungu yes waliyo okubona abona Dubai bagizimbira bagaga kati go tuteye ngalabiye toina wadde 10 you will suffer. Dubai was built for the rich. Ne otuze poloti emiliyoni 3 mbogenze Dubai lwaki tobone mbwagwe balisita timo kuluno ojja kuzina baleti ojja kuzina baleti bucyango yasama kivubuka gwe nakugamba fumba chayigo omanyi bajja kubakwata abantu abaliranye yisima bamusula ekyanja basirisi kiri wali kibalista timo kye yasamya kikubye audio neba neero obutasoma bubi mutwala abaana ku ssomero kati tekyasoma na criminality tekimanyi na kibayita confidentiality. In every murder you keep quiet. Necha ekivubuka ekyo nakirabanga bajja kisiba ne bwona dduka mu ddungu balisita timo bajja kujjayo ojja kutubuulira n'olindisa omugenzi ku roundabout emunyonyo ate n'otakwata simu kivubuka gwe yeki kyekyali kikuleese ne mu Uganda balisita timo. What had brought you here? Kyasamirya kiringa malere omutwe gukyekalayi mwe bavubuka mwe aba TikTok kamba bulireyo ekintu kimu muzanyire mu bintu birala nnyo naye ebintu ebirimu okufa mu bigende empola mbalaba mwasamirira ku TikTok abamu ku mmwe bajja kujja mu ddungu gwe weewuunye n'okwewuunya lumbu yaliddamu okuvuma genosale lumbu ye lwaki taddamu n'avuma genosale muteereddewo ssente lumbu ye waba musajja addemu amuvume yamugamba gwe guba bagamba lumbu ye gwe guba gusembayo okukola ki okunvuma nkuleeta bajja kujja mu ddungu nga n'eŋŋamiya tezimanyi goboloza Dubai eriwala mwe mwesiriwazi mwejasuwa kuba abantu babasonyiwa busonyi nti muli eyo mwalemererwa densi mweremererwa temwina mulamwa omunaya kati efa kino ekisiraani kino kaba muli swaitani ezitambulira ku nsi eziri mu Kuruhani bwe bagamba amajinni mayembe amajinni bantu abamu mwava mu buntu ne mufuuka amajinni ensi mugifuukidde ekyokoola mufuuse ebikolimo omuntu polisi tennabikubuuza polisi balisita timo yali tennamuyita nako kubanga ayagala nnyo feemu cheap popularity ojja kufiira mu bintu by'otamanyi ggwe mulekerawo okwagala likes ne shares ofiira mu by'otamanyi abatemu abajja okutta isima tobamanyi ne kye baagala tokimanyi kati ovaayo otya ne weimplicatinga mwogere bitono olaba bulunoke atuuka okusenguka bamulabyeko ku loole ebintu nga bitisayita mu lubijji. These are not normal times. No muntu wasoma gwebba zenalima ine babalista bazinyi babaleti ibulake ya chingamba wano recent nangamba babalista tebazina baleti bafumba chai kwa zenalima nti okufumba chai mulimu musimanya kaprisino safumba balista timo era waliwo ekivubuka ekirala ekisiru ku TikTok oko simanya Kaluvini Kayanja. That boy is also an idiot. Nena obudde bwo bujja Kaluvini Kayanja mbuye president w'abakadama ni yakulonda. Kaluvini Kayanja ni yakulonda okuba president w'abakadama. Where is your working certificate okuva ku ministry ya labor? Mwe bajja kuba kwata babasibenga mwetuuma ebinyanya. Mbuza simanya president who voted you? Wasoma lebalo gwe Kaluvini Kayanja osoke waite president. How can you be a president of a section of labor workers nga you don't have credentials? We shall arrest you, Kaluvini Kayanja. Who authorized you? Where are your structures? Mulioko ku TikTok mweyise buli kika kyalinnya. You are idiots. Muga nyokula.
omuntu nogera ku bachede weita president wa bakadama ani yakulonda ndaga certificate okuva ku ministry ya labor bagenda kuleta teka minimum wage bako consultants Calvin Kayanja wasomachi what did you study wasoma lebalo omanyire back to 2006 gwe Calvin Kayanja ngatudemo kutandika kweita na president wa bakadama we shall arrest you be very careful to be a president you must have a working certificate isimo kubera president wa blogger government ya mukiriza ne ministry ya sitting muri organizing era omukolo oguteka ko minister wa ICT yajja yenyini omukolo oguteka ko yisibanga president naye omuntu nemweyita ebinyanya ebyo nogera ku machane weita president wa bakadama toberanga ko na Dubai Calvin Kayanja taina na passport tamanyi na chebaita international labor laws tazimanyi mbulira ye mu Calvin Kayanja international labor laws efuga abakozi tamanyi na UN charter munaya ali awali ku TikTok munaya abulirira look at this idiot I have looked at you for a while. Ninganti just enensi wa matemanyi kusowinga. Uganda teina culture kusowinga bantu. Nesi ngwe twaba sowinga dolwa impersonation. Kwefuula chemutali. They are two idiots on that app. Olioko okwanira ko bakadama. Calvin Kayanja olidde bakadama bonno bamazeewo mboze president wamwe abana bajja bwine box obayambo balya buli parliament eri mukuleta etteeka lya minimum wage esente omukozi zayina okutandikirako mu Uganda kyendoza tekijja kukola Calvin Kayanja bakwebuzizzaako mwe mulidde TikTok okugifuula ekintu ekyokuzannyisa but time is coming. Time is coming. Feno ku Facebook twali tumanyi banatulumbayo. Hey. Namwe ekiseera kyammwe ekijja. There is also another idiot. Bamuyita pressure. Yanvumadda. Waliwo omuvubuka ku TikTok ko bamuyita pressure. Your days are numbered. Nawe biseera byo bijja. Your days are numbered. Ovuma abantu, oweebula abantu. Togambikako gwe content wali mu kuvuma abantu tujja kulaba it's just time never to bwefudde bitategerekeka waliwo abantu abalina content ku TikTok nga mulungi there is this idiot aina content mulungi who anyo yasibe biviri abere nnyo mu bayimbi Miki aina content mulungi ku TikTok waliwo n'omwana bamuyita Ivo aina content mulungi waliwo no gwe bayita Star Boy abulirira ebintu by'abafumbo that boy is also good. There is Randy Road Chakala eyategeka award ezize nazeewangulira ngali Sweden mu apartment agenze laba basajja oyo Jose Chakala mbo yawangudde award e Washington wagiwangulira wa mwana gwe musiri walire muri balemo okuyitanze e Washington bayitegwe mbo Jose Chakala ne mumutukuba congratulations award yajijja wa Jose Chakala yali eri Sweden agenze kulaba musajja mu congratulations ne tubagamba award ani yagitegeka ba participant bali wabe yawangula mwesiswa bintu bya kisiru wano n'abantu ba social media mubugumirira nnyo ebyo era Isima nali nabimugamba omugenzi ne mugamba Isima lekera okwesembereza abana ba TikTok Isima ngatategerekeka era ali nono omanyi Isima badde nnyo n'omukwano nze sina mukwano attitude yange nyambye nnyo ze ojja okumbuza n'enkutunulira bwenti ne weegoba wekka nze abana ba TikTok njogera n'abatono saa kumanyira omanyi mumanyira abantu mmwe obasembezeewo nobaleetewo enkyaba kuddako kuvuma sesembereza mwe mugambe nti Julia mwangamba dambu neraka
Sibanya Junior ye kanerage sesembereza bitambo njawula ebyokola ne rubale saagala nekati onumana Jose Chakala mwamugenda ne mu congratulatinga award ki yali student na basajja ani amugulira ticket era musajja yaje mugulira mbo congratulations landlord congratulations ninga look at these fools balemo okuyita Wizardo Mukaye e Washington balemo okuyita nze Junior mbubayite Jose Chakala nawe teeka muko ku bwongo penge maze banga ngayola kasasire Sweden nga tebamuwanga award penge Lucifer amaze embanga myaka 7 ayola kasasiro nga tebagimuwanga kale wadde mwebaza ati penge webale nnyo kuvuga bimotoka bya kasasiro nga tebagimuwanga nzoluna abantu betu nuyanga balemeddwa ensi penge y'omukubbo kipya kyaleeta naye yamanyira ddoyo penge yakawandikira genocide emails ezisoba mu 10 tebamuddangamu Edimezaya bamututte ne bamuwa n'omulimo Edimezaya badde wa genocide ebyo penge bye byakulema wavuma abantu penge wavuula abantu n'Edimezaya naye akulese ekyosiga kyokungula anti muli banaku mwefuula abayina kyekibaleetedde obuzibu mu bya penge mwava mu family enjavu muli banaku osiba wandikira genocide email zitakuddamu penge neeyisaayo muntu weefuulako kiwaji n'omala n'okakkana enkya n'ovuma Bobi Wine n'oddayo luli n'ovuma gavumenti n'okoma byonna tebikyakola makulu kati yuye Edimezaya yabadde wa genocide bamuwadde omulimu ke mumuvume nga abaana be banwa amata namugaye Edimezaya ebweru okyakola yoki bera wano n'omulimu godde ebweru ovuge bus is that hard kati Edimezaya bagenda musasula mwenga muli eyo omuvuma ati mwamanyira okuvuma kwa mwagwe eddalu nze abanaku temuyinza kuŋŋamba kyakkola teri munaku asobola kuŋŋamba kyakkola nze mubanvuma singa ndabamu hamu singa ndabamu Sudiru singa ndabamu mulwana nja kutya naye omuntu alina smartphone yonna yayatika nebyo typing tobiraba ovumenzi omanyi mwefudde nnyo ab'amaanyi kali kalwikiwe kabagisingira kati yuye Edimezaya yagenze n'alaba omusajja konvoyi ye yatutte Edimezaya musanyufu Edimezaya musanyufu alinga yagenze mu ggulu Edimezaya kunyumiza olugendo nga agenze okulaba genocide Edimezaya alinga yagenze mu ggulu bwavuke bubalume ne Bobi Wine yabakoowa omwavu ayagala nnyina nakugamba dda penge va mu bintu by'ekisiru ogenza okujjukira okukyusanga obudde buweddeyo n'owandiika email esooka n'owandiika ey'okubiri tebakuddamu kati Balamu nga takyazikuwa nabo batuuka babbalamu abo ne bakoowa Balamu naye atuuka n'akoowa okumusabiriza wano Franka Gasumba yabadde abawa ku ssente naye yakoowa muwala we yakula penge ng'ava ku ssimu ya Franka Gasumba anko kojja ne bannange naye bw'omulaba ku live nga naye yeefudde ow'omutawaana weewuunya maama Fine yali akuwa ssente wamuvuma mumanye ebyo ebyokuvuma abantu mbwobateekemu eriyo baabimala dda abagagga tebakyabyagala era kati amagezi genkuwa nweza hamu kakati yakuwa kasente penge munweze oyo alina omutima omulungi ate agaba yajja kati okuyamba kwa emyaka 7 ogenda myaka 10 ng'oli student toyinawo kyolagawo wadde ogulayo poloti erimwe ey'olutobazi tewali penge emyaka gyamaze student taguze wadde nakibira mulimu bumyo naye namulabanga mmanyiira nakoowa omuvubuka oyo
Naye kubyo obuyaga talina mukwano. Enjage bako weekoma. Kati penge weekubiza obuyaga ne weekubya obuyaga bukuyambye eki. Leka beedimeza yabategeera bafune. Kyewaliyo era kyewaliyo oyagala penge edimeza kati yakitutte. Kati gwe wasigala ku live kwogera ku bayimbi. Abayimbi tebalina ssente. Bakuwa emmeka. Tebasobola kulabirira famire zaabwe balabirire ggwe. Nze bye nagamba Musirwiki ne mugamba Lwiki oli mukwano gwange. Beera mu bintu bye bya tourism. In fact osobola okusayininga endagaano ne tourism ya Uganda n'obeera ambassador waabwe. Lwiki teyategera kati si byalimu. Era kati musajja watu ali mu tourism yeetambulira. Omuntu atuuka n'okula wamma n'okkakana n'ogaaka akati ebintu bino mbikoze ebya social media. Naye ffe twakajja ku social media tuyinawo bye tuyinawo. Yes. Nine byapa bina manya gange. Mvuga sipaso yateyitamu masasi. Naye akati penge ewamwe waleko otuuzeeyo. Ezana. Kwa isima yama kagata ata wewe galije twamututte. Kati penge bwofira wano tukutwalawa. Ekyo ne kibuuzo kikulu. Bwofa kati tukutwalawa. Tukuyingiza. Where? Hele nkomerero nga tupangisiza loji. Bane tupangise loji. Penge tumuteeko omu. Taina makulu. I always tell those boys. Abali ebweru abali ku media. Nembagamba nti mwe be strategic. Wekitegera. Ebintu by'okusabiriza babbala mu ssente tebikyakola. Kwajja kuwa olwaleero kyatajja kuwa. Pege yalina omukisa ogugagawala n'aguzanyiramu. Kwefula Lucifer. Toli sitaani. Chaze li Lucifer. Yekubizaawo obuyaga. Yefudde ekitagasa. Yekanuza amaaso. Ne muga penge. You'll die a pauper. Ujja kufanga oli munaku. Kiri kirumbuye kyesonyiwe. Lumbuye yafunye asayira mu UK. Jagenda kati okudda lumbuye. Haino lumbuye. Lumbuye ye bintu yabifunyemu afunye asayira mu UK. Kwa lumbuye kibadde kisinga omulumi omuto kuleeta family ye. Naye agenda nayo. Oyo lumbuye gwolaba oyo Kajubi Fred. Lumbuye kati lumbuye takolagana na government. Lumbuye tokwatagana na government lumbuye. Ba minister bakuwa sete mu government nga toboogera. Nze nina bimanyi lumbuye wabatisa ne bakuwa sente je milimo kyo. Nga todanga mu kuvuma genocide. Bwe yakuwoni nga tewawulira. Nti lumbuye nkuleete. Naye lumbuye nawe oli mufere oli mubbi. So when I look at those boys, ababali ebweru, I'm very skeptical about their future. Tedi seti ziri ku social media bazawede mwaba wana ba mama kaliro. Nekati nezawede yakukowa. Ba mama kaliro na bakowa muna abantu bakowa basabiriza. Zenna abantu benasabiriza nga sete bulaya kati namba bagiboloke. Tosobola kujjanga buli live gyokologa abakutere sete ku PayPal. You are past that. Sibaya inamu esatu njagala kulya pizza penge byabeera. Na look at this idiot. Aina waka sente kateke ku PayPal sibanyandye pizza simanyandye bichi simanya mumpu. People get that. Chibinya abantu okutaminga nti oli musabirizi. Yes, it's very bad by the way. It's very bad. Lwiki yabivamu ebintu byabagagga ebyera bye byali byononye Musirwiki. Kimu bibiri mugagga wange, kimu bibiri mugagga wange. Oli kumadde okomba abantu mu bubina. Why don't you make your own money? Why don't you sweat? Abantu tebagala nnyo muntu abasabiriza. Batuka ekiseera ne bakulabanga bakuwewuukirira. Kati ze junior abantu beni yupe kimwali mwagala mbere. Mbumbeere nga mbasabiriza. Abantu beni yupe omanyira mutemina sente.
mwagala nnyo ebintu by'okuba maama alo maama nze Tamale nze gwe nkuyite maama nze naba maama basatu maama Kadaaga sente ze za check nina maama Amelia byenjagale wa president yabimugamba kakati gwe nkuyite ntya maama oli Massachusetts oli ku poko joint biruzi zikutudde mu bulago kalate nange nkuteekemu omuguwa omulala namwe mweddeko naye ati netulya kana akazi ka Patricia Sewungu nako kali mu sitwago kali amundye mbo Junior yakoze obi okuva mu sitwago wali agala njoze stocks za Bob Wine opita Bob Yanga obo pita Sauda Madade yavaamu olubuto saa bintu byakumanyira mmwe mbo Junior watukola bubi mmwe baani mbwati kakati fa ababona nze mbona olinga toyi nze mbona nze mbo Junior gwanga lyo waliriddemu olukwe gwanga kiki kyoyite gwanga bantu ekyapa kya Uganda kiri waffe ojo nesibasibako mbo Junior ensonga ezo ziruma abantu bebaliwa ndi Prophet Muhammad okusasira n'emirembe kubeere kuye obo mpita Jesus Christ tize najja kufiirira batu nze tebanzala nko kufiiririra banako nze najja kulya sente zange kuva mu nseno toleeta bintu byo bya kinaku ebyo bye mumanyira abantu siba ya Junior ffe tubonaabona okubonaabona kwammwe kwavira ddala mu Bayibuli banamayinza abantu bakatandika leero okubonaabona kuvira ddala mu Bayibuli nga ne Yesu waali abaavu baaliwo kati nze mbatwalewa mbayiwe mu nnyanja uliwe bantu abanayuganda bintu byeboogera n'olyanga obusungu bukuluma naye kati wulira embizzi eno oli Massachusetts weekwese owoza kujjako mu 7 lwaki tojja n'omugirako wano webutuka okwekalakasa tetubalaba mwagala baana b'abandi baffe kojja omugezi nga tolinnyangako Uganda obutiitiizi obukujjudde kali yali Ireland kekwese kayoola muzira konako n'envizi kagenze n'emmanyuma kabeera nkuyima mugende mwekalakase ko tekajja kakojja omusiru lumbu yenga yeekwese mu mpuku ettake lwaki temujja sitwago ne mugiteekera ddala mu Uganda njagala lumbu y'ekigula lujjo kikolereko mu Uganda obutiitiizi obubajjudde mwe muli batiitiizi ate muli ba hypocrites abantu b'NUP muli batiitiizi you are cowards hadi akati ffe Junior olaba tuli busy kakati ffe emirimu gyaffe gya awa ffe gyaffe egy'omwezi ffe abalina okufa kale nze tebansasula mu awa bansasula mwezi am I capable of this president wa Bob Wine ali mu motoka etaita mu Masasi mbuliayo freedom fighter musiyo natabulya motoka etaita mu Masasi Sankara yagitambulyamu we Burkina Faso Mandela yanunula South Africa mu April Saidi yagitambulyamu mwe muloza tuli basiru mwe mumanyirani Ebintu by'ekisiru wano kulimba abavubuka nammwe nga mubattisa ebyekisiru mu Junior simanya mu 7 tugenda mulope wa Biden nga temugendanga mu White House Biden taliimu nga temulopanga mu 7 mu Junior fo tulaba mukera gwa kwekalakasa simanya muli abantu batano mukubira America enduulu America yefuga Uganda this is a British colony mwifacho okubala obudde nga mugeze Washington mwekalakasi mugende ku lubiri lwa King Charles Buckingham mwekalakasi zaawo Uganda is a member of Commonwealth it's a British colony that makes sense ne muli mu America mwasamira America babakowa okubala obudde ngo ogamba America ebizu bya Uganda gendo bigamba Abangereza biba colonial master ba Uganda n'omuntu nobeera mu Lodge Massachusetts oli Florida oli eyo wawungira eyo ojja otuleetako ebintu by'ebyesitwago gange buli omwali mu Uganda abona bona manogala basiba mabala bali mu Lodge bw'olwanirira ani yakutuma baluwa ki gy'olina okuva mu Buganda mu Junior ffe tulwanirira abantu ndagaayo emikono 5 egy'abantu abakutuma olwanirira famire yo bave mu bwavu totugattamu Bobo ine pada nazo ne President 7 ngendo zimale State House nzigule temudamu kutwasamira ya Samira bya shiru abantu mine pada nazo mu President 7 wa mukyawanga omuntu lwaki obonga tamu
Gendo zimale gyali entebe temumanyi gyasula nzaba ne Uganda mwasasa kwebuza magezi omanyi president Museveni wasula lwaki togenda n'obimugamba lwaki obimugambira ku ssimu ubutitizo obubajjudde mulekerawo okukola bulive obw'ekisiru mumanyi president Museveni wasula genda obimugambe face to face tukutende tubakutende okomaga omunyango tukutende njagalayo omuntu ave diaspora oba kojja omusiru oba Patricia Sewungo balumbuye oyingire state house entebe obimugambe tukutende tukugulemu oluguudo nti mubazira ate goli muzira bakuwana bakukuba emboko ku matako bamale bakuba emboko kabina bamale bakuba emboko kasoro olwo lugezigezi lukugwemu wala abantu bako ebyobufuzi babivaamu abantu bava mu politics bamanyi Museveni talina gyalaga Museveni ajja kuvaako ng'afudde mwetegekere state funeral si state handover mwenno musinike ebyo ebinnyo mugule engoye enzirugavu Uganda tejja kulaba ku handover ejja kulaba state funeral kategoriza president Museveni ayinza obaawo nga si president olaba obuyinza aganye bbuwa mutabani we abuweggwe kisiraani mbwa za ku kyalo mutunanga ekibi ekisikire ekyomu bayibuli president Museveni obuyinza aganye bbuwa jjene omuhoozi mutabani we musaayigwe kati abuweggwe ebintu ebimu namwe mukozese ku bwongo mulimu kubanga basirusiru the man is power hungry akyayagala okufuga gwe mu speech ya president Museveni walolabyeko ekya retirement gwolaba agenda gwe mukutunula gwe bwotulwa obulungi olabako nga agenda n'omusajja akola gwa kunywa cyayi president Museveni abeera mu kunywa cyayi ali mu siripa ennaku zino president Museveni takyambalanga tabeera mu siripa alinga ali mu nteezi kati oyo yagenda oyo he's very comfortable jajja teyabulwa ali comfortable taina opposition kati ye mutabani we ate 226 bagenda obbakuba emiggomo jeno muzi kwali ku ballot tuyina okubba akalulu tugenda kubbira president Museveni tubbire ne mutabani we obululu obufikawo tubuwe Bobi Wine oloza kati wagenda baye elections gwe kalulu kikosanga ngo mutabani avuganya tata what kind of election is that gwe mu America wali olabyeko nga president ate mutabani we yamuvuganya mutabani wa Biden yavuganya Biden Uganda is very unique wano okawosanga president nga ate mutabani we opposition luiri wembi babuliranga mu mpalana munyende nze yasigalawo okwogera amazima nze mujja kunzitira ku mazima ate mujja kujjukira byembagamba mmwe nga kati bwe mwekabya kuyisima bino mbibagamba mu bitereke muli bijjukira akalulu ka 226 nga jeno muwozi opposition government yeyawuzaamu ebiwayi ebyo tuli ku government masturbation government yevuganya yokka this is political masturbation jeno muwozi avuganya taatawe is government fighting government kati gwako kalulu ki era bwe tunamala okubbira president Museveni $1 million president Museveni mu 2026 agenda funa $1 million jeno muwozi agenda funa $3 million Bobi Wine ojja funa $1 million sibibabuulidde mukyalina kye mumanja abantu balwaki temwebuulirira omusajja abalasa bali muzimbira nnyonyi nnwanyi abalasa tebatadde wano plant ekola helicopter ezirwana simanya 16 echo president Museveni yagina yekka mu Africa wano kati emamba bazikolera wano Uganda yekolera amasasi oyo yagenda oyo omusajja abazungu bongera muwa byakulwanisa abazungu boogera kuwa president Museveni byakulwanisa muri mu America mwasamiridde simanya America bajje babayambe engaddi nsobye ebyafaayo bya Uganda siraba America wejjiramu the countries that has intervened in Ugandan politics are two North Korea and Britain
Zesi bbiri zokka ezaali ne Tanzania zesi satu ensi satu ezaali zeyingiza mu byobufuzi bya Uganda. North Korea yesooka ye yaleeta katuusa egyo emizinga egikuba ewala. Britain kubanga ye colonial master wa Uganda ne Tanzania Nyerere yatukubira Amin. Who else? Mpozi ne Libya ye wa President Museveni emundu. America wali ogirabyeko Uganda ng'ekimachi. America ekimachi e Uganda. Walebeko mujaasi wa America mu Uganda wanika omukono obanga atambula ku street. Wana America bali bagala kola wano barracks President Museveni yabagoba. Nabaka Uganda esobola okwekuba mugende mbikole ewalala. The Americans wanted the barracks here. Never take Kenya. Don't joke around here. Ya shiru. Manyi bwe mwebuziza amagezi naddala mu abantu abamu ababeera mu aga amawanga. Ndagayo omujaasi wa America gwali olabye mu Uganda. Wadde nga atambula ku street. This is a British colony. Uganda is a member of the Commonwealth. America cannot interfere here without the British knowing. Kanvayo gende back in Paris. Lwaki jeno muzi yasomera mu Bangereza